gwe mwalumbye gwe bayita Nicholas Cheka. Oyo musajja aliwo ku international engagements eza foreign policy ya United States of America. Era ne gundi ne embassy yabadde categorically clear. Ne banyonyola kye kyamulese. Era embassy ya government yo awelokamize muntu wawe. Musobola ogenda ne mukebera tweet eyo. Mugende mugikebere. Yabagambye yawelokamize Nicholas Cheka. Nicholas Cheka bakulaze n'omulimu gwa teyazze ku ceremony yono nti yazze kumukongratulate nga no. Yazze ku emphasizing policy yawe. Oshegera yazze ku emphasizing policy yawe. So si congratulate wabula okubanga negotiate yabaddewo by then yensonga ki gwe basimbise. Nakugamba abantu bano nga banakuba basoka kuteesa naawe. Aidha n'okkiriza oba n'ogaana. Ekintu kino njagala mudde mukebere video zange zennyini ze nabaweereza wansi. Ekintu kino kye kyali ekkongo. Even baatuuka n'okusitula Paul Kagame ne bamutwala mu United States of America ne basayininga endagaano. Essaawa eno ekigenda mu maaso mukyabali maziga miranga myerere. Otegera ekintu ekyo. Senga Katonda atuyamba twongere okupushinga X. Bana abantu bali twafunye attention yabo tibo tebalegitimize at least tebadde nga ba politician be Uganda. Otiya. Senga tupushinga for sanctions. Senga tupushinga for sanctions. Bagenda kuzimuwujja. Bagenda mukuba sanctions. Ne bano sente ze bagala ogenda okufuna tebagenda kuzifunayo. Kiddamu. Greed yawe egenda basula mu ntata. Senga tunapushinga for sanctions. Ne bakubba omusajja ono sanction. Sente tagenda kuzifunayo. Senga tunapushinga okupushinga Rome statute kuba tulina abaloyazi baffe sawa eno bakikola kubazikola naye naffe tulina okwongera okupushinga yesawa kati tujessira ku domestic policy na bikiba politician batukola. This revolution wanted to expose them. Na kugamba tu revolution kasengejja era kagenda kusengejja buli omu. Just kicho olina okukola. Tugenda kufunda mu Uganda ffena n'aba balayidde. Bo balowooza nti balayidde bagenze tulya mulukwe bagenze kukola sente. Naye senga tunakuwa system eno nyini kwanga tulina okusooka ne tumanya financial muscle oba economic muscle yeno system tugistretchinga tutya era tugistretchingirawa kiki ekiyimirizawo dictatorship. Osekera kiki ekiyimirizawo dictatorship eno. Dictatorship eno eyimirirawo ku factors 3. Kubanga already tulina factor na kugamba nti ekintu kino kitambulira mu factors 3. Factor esooka is the deciding factor. Yegwe gwe baliddemu olukwe. Naye nga ate tebannakulyamu olukwe. Oyina omuntu gwe wasindika akurepresenting ku international. Kubanga nabagamba democracy and human rights, it is not a Museveni system, it is a colonial administration system. Bano system gye balayiddemu yeri constitution eyabali. Wabula bano ba policy makers tebanakkiriza nti akalulu ako kamitinga democratic process. Never. Akalulu ako tekamitinga democratic process. That is why tebamulegitimizinze. Okitegera ekintu ekyo. Kati kitegeeza nti we still have an avenue gye tulina. Tugirina etya eya foreign policy. Foreign policy tulina avenues bbiri. And these are the strongest ones. One thing cannot ontayina legitimacy y'abantu tagirina. Naba bali mu kwerayiza balayira kuwa maseyori dictator nkiddamu tebali mu kulayira nti mwabalonda no balayira olw'okubanga maseyani ya dictator. So if we focus on the dictatorship itself and tugifocusingako kitegeeza tugenda ku achievinga kye twagala. Let us focus on their master. Kategedde kugambye I have good news and it is bad news for them. Just watch the space. Otegere ekintu kino kakati yessaawa bano tubajjeko amaaso tufokasinge ku master waabwe. Uganda, omwami ono mwakamala okulaba ebifaananyi ng'agenda okwegula ku World Bank. Ng'agenda okwegula ku World Bank ne IMF. Badde bamuwe sente, talina sente. In fact, n'obutono bw'alinawo, alina kubujja mu legitimacy. Era bano, katulina okuteekawo blockage nti ebintu byonna byonna bye bakola wano, bye bakola mu domestic policy is not a representation or does not reflect us, the Ugandans. Olunaku, ekintu kyamwakola ku lunaku olw'okupositinga His Excellency Kyagulanyi ng'oli yalayira. It was a score. Si gwe mwalonda. You are the deciding factor mu musalawo. Oshegera. Oli si gwe mwalonda. Kati zino factors zino zija. Omwami ono wabadde nga atufuga nga zonna factors azigatta 3. Factors zino bazigatta batya. Ekyo munansi kyotamanyi bwati wabadde nga atuzanyisa ko. Interviews nyingi abadde abagamba is an elected dictator. Ti abantu bamulonda. Oshegera. Kati kitegeeza wakugamba nti abantu bamulonda. Abeera amaze nga tewaliwo challenge alina agenda convincinga zino factor 2. Agenda zikonvisinga kuzigatta. Oshigera.
Tompulira eddoboozi yange temuliwulira. Eddoboozi teririiko ye. Stella tereza essimu yo. Stella tereza essimu yo mukwano. It is not my problem. Okitegera? Omwami ono abadde nga akozesa parliament. Parliament yo mugiraba. Weemala okuba budget, weemala okuyisa budget, bagisayiningako. We bagisayininga ne bagisiba 80% of Uganda's budget. It is funded by the Western governments, and that is the Congress ya America ne Bungereza. Bibasinga tufaninga then some money is from European Union. Kati bana abalala bakwatakana baba abarasha n'abachina babbi tebasobola kumuwa sente zisobola kuyimiriza government na kusasula misale. Mwalabi atandise okusala kuyagaiba aba intern, abaana ba intern tebagenda kubasasula, abasomesa abasawo ba intern tebagenda kuddamu kusasulwa sente. Oshigira tebagenda kusasulwa. Kakati kitegeza nti omwami ono sente zitandise okukola ki? Zitandise okukana. Era mwalabyeko ne gundi eyafulumiziddwa yabadde mukozi Kainerugaba n'agamba kakati omusimbi mutwala mungi nnyo mu parliament. Yesawa tandika okulowooza kusala emisala. Bo wakati nga balowooza nti bagenda zeeyongeza. Oli alowooza kuzibasala. Era mujja kulaba olutalo lw'amaanyi nnyo nga bakaanira omusala gwabwe ogusala. Mugulinde. Bano emusindi sokola omusimbi. Bagenda kukaayanira nnyo omusala gwabwe. Okitegera? Kati tulina factors 3. M ye His Excellency Kyagulanyi. That is the deciding factor. Gwe mwalonda. And we have evidence to this. Gwe mwalonda. Then number 2, tulina influencing factor founder wa Uganda, of which ono founder ali mu lutalo ne system. Na kugamba mu gundi eno revolution. Njagala otunuulya akabinja ka NAM. Omala okutunuulya akabinja ka NAM, otunuulya akabinja ka BRICS ako. Obubinja obubiri njagala obutunuulya. Obubinja obwo, it is a representation of the real battle which is going on in Uganda. Abantu bano okutuyisa ewantu awo mu democracy. Baagala kukyusa, baali baagala kukyusa Uganda awo nga tetuyiye musaayi kye baagala okukola. Mukitegera? Wabula simpi international platform simanyi biki ebyo biboozi bya mwe mubyeyogerera. Kino kye nabagamba nti His Excellency Kyagulanyi si mwe mwamuleeta, wabula ate ye yabaleeta. Okitegera? We are not going for 5 years. My brother, that is a joke. These capitalists cannot let the guy take Uganda for another 5 years. That means nti already enrichment ya BRICS eri ku 17% gold. Enrichment eri 17%. If they add on another 5 years, kitegeza nti gold enrichment okuva ebusia ngagenda mu New Development Bank okuba American dollar already agenda kuba enriches up to 20%, 20+%. Nga beetaaga akantu katono nnyo okusoboka. Ekikubya ono enrichment ya uranium kye kimukubya. Kubanga bakimanyi is the threat to the American dollar. Senga tebamukube ajja kuba akola ki? Ajja kuba kuza gundi dollar eyo. Naye kakati bana ba enrichinga gold ono bakimanyi balina kujja kuwano. Kati wakati nge Kongo byono nesene wano tusobola okutinkula embeera eyo. That is why our focus now is going to shift from domestic to foreign policy. Nkugambye our hope, they have nothing to jubilate. Tebalina kya kujubilatinga because nakugamba nti abakapitalisti bano senga bakeera ku macha ne bakuvaamu. Senga abakapitalisti bano bakuvaamu ne woba ojubilatinga biki tebisobola kukwata yo kiddamu. Senga abakapitalisti bakuvaamu muganda wange ne woba ofotya tosobola kufuga wantu wonna. Already nze nabagambye nze kasita nalabe Bungereza nga terina kyetaddeyo, n'endaba America nga terina kyetaddeyo, ne European Union ng'esitudde Macron najja mu ggwanga lya Kenya. Kenya n'esiba siiru nti yo y'abakapitalist bano basaaga. So sanctions zikuripolinga system. Babagambye kino ekisanja bakiyita teri kwebaka. Bwebanga baba otulo kino ekisanja teri kwebaka. Teri. Oshegera ekintu ekyo. So ati naffe tugenda kukozesa ekyo kyennyini yakufumbira omwoyo omutwe, omufumbira ya bigere ne mwenga gye bivumbi. President waffe teyali musiru okuvugira ekintu kino mu foreign policy. Oshegera ekintu ekyo teyali musiru okuvugira ekintu kino mu foreign policy. Yali akitegeera bulungi nnyo ng'akimanyi nti tusobola okufuna enkwezenge. Yao Eddie, nikuweza mu comment section.
yali akimanyi tusobola okufuna enkwezenge. Otegera yali akimanyi tusobola okufuna enkwezenge kubanga revolution zino ziriwamu especially domestic. Revolution ya Uganda si ya Uganda ekyo nakibagamba si ya Uganda. This revolution is about capitalists to shape a new world order. Kati kino kye nabagambye nti strength y'eno revolution nene nnyo okusinga banene bonga balowooza nene. Kati bo balowooza nti nno batukwatidde wano mu domestic policy. No, the fight njagala mutunulibwe muna Uganda weddemu amaanyi. Njagala ogenda otunulye ekyo kye bata protection of the sovereignty bill. Njagala ogitunulye. It is to fight who? Ono olutala alumanyi olujja. It is him versus the capitalist. Njagala otunulye akabinja ka Namwako, njagala otunulye akabinja ka BRICS. So balayidde naye bamala bamala byamu bulago. Abola balayidde naye bamala byamu bulago. They cannot do nothing to this revolution. Teri kye basobola kukola. They are only going to slow us down, but they cannot stop us. How do they slow us down? Kati gwe munansi okyalina okuddamu n'okkiriza reality. Kati already wabadde disappointed, kati olina okuddamu n'okkiriza reality, then you come to reality. Naye the actual sense is this revolution was not tampered with. Egenda kutambula ate bwe yabafuumudde. Kiddamu yabafuumudde because they cannot win the capitalists. Tebasobola. Tasobola. Talisobola, tajja kusobola. Okyegera ekintu ekyo. So our focus now must be tukolere nnyo ku X. Tukolere nnyo ku X eyo. Tambulire nnyo ku mukulembeze waffe. Unless national unity platform ng'erina kyekozeewo, naye even if they legitimize, they cannot stop this revolution. Tebasobola. Kubanga na gino system eno tesobola kwejjako sanctions. Bwe basobola ozejjako kati bajjeko Anita Amongo ze baamukuba. Bazijjeko. President waffe kasita abanga akyalina enkwatagana wakati we ne international community. Na international community yagala nnyo okulegitimizinga system. Then why are you getting worried? Oshigera, why are you getting worried? Bine bintu twabijjamu nga tukimanyi nti no politician we batyo babikola. Oshigera ekintu ekyo kubanga that is how facade democracy was doing. That is how facade was working. Twetaaga sanctions kati. Gwe wogenda ku page yabwe saba sanctions. Oshigera, yes, it is not over until it is over, and it is going to get over soon, very soon. Kubanga magnitude y'olutalo tetulina plan D, tukyali ku plan A yakujjako nakyemalira. Okitegeera ekintu ekyo. So temutunulya gonna kugamba nze nakugamba nkusomesa ebintu bino nze ngenda nekugamba ekintu nemba n'ensonga lwaki nkikugamba. Nakugamba bwe kasitona akwata focus yeno n'ogiteeka ennyo mu domestic policy, you are going to end up disappointed. Nakugamba it is foreign policy to determine the domestic policy. Kati saawa eno ababeerayiza sente ze bagenda okufuna zigenda kuba ku sanctions ezigenda okuba omuyaayo oyo. Sente ze bagenda okufuna zigenda kuba ku sanctions ezigenda omukubwa. Then kino kye babagamba nti bagenda kuta abasibe. Kati njagala nkusomere Amnesty report olyoka ogitegeera otegeere nti eno revolution. Katukoze dakiika ezisigaddeyo tuyite mu Amnesty report kuba nagibasuubiza. Akati njagala njikusomera otegeere ensereko byagenda ayogera nti abasibe bateeseza ne Museveni nti alimba. Atusome Amnesty report. Atwade ku sente, thank you very much. Thank you very much. Obaye Eddie. Akati atusoke tuyite mu Amnesty report then tweyongereyo.
Amnesty report ndowooza eno siini eno mugijjukira eno mugiraba eno siini eno eyo siini mugijjukira we yali abaagiraba eyo siini eyo musobola okujjukiza we yali eyo mugiraba eyo okay Amnesty kye ekifaananyi kye baakozesa akati katusome report eno tugitegeere bagenda okukola bye bakola otegeere we biva njagala bagenda okukola bye bakola Ugandan's hope is not lost. Kakati tutandise n'omutwe gwennyini gukugamba nti Ugandan authority must investigate related killings, arbitrary arrests and torture of opposition members and supporters. Manyi Amnesty report eno kansoke nkwe kugundi yayo Amnesty International ene watchdog ya International Criminal Court watchdog bano bakola investigations wamalokola investigations ne bakola report webakola report bakugamba ekyokukola bakulagira tebakusaba bakulagira ekyokukola ku investigations ezibera zikoze ki ezibera zikoleddwa kati either gogenda kubikolako oba si ekyogenda kukola ki ogenda kukola emputtu okyegera either ogenda kubikolako oba ogenda kukola emputtu wano wetwabagambira nti omuntu nowabanga ali Kenya wali president yabagambira nti babasanga Kenya webakuba ejjeeke kakati either ogenda kubikolako oba ogenda kukola emputtu njagala nkulage nti nebe bayogedde ensereko byali mu kwogera byatambuza nti abaana ba people abateeseza ne Museveni ate ba political prisoners njagala nkulage nti mu report mu ebiri bamulagidde abikole akati tugenze Ugandan security forces targeted members and supporters of the opposition party National Unity Platform with use of force, arbitrary arrest, torture and ill treatment before and after the 15th January general election, Amnesty International said today. Akati batugambye wano nti abaita abakuuma ddembe be Uganda abaita abakuuma eddembe be Uganda basiba bakosa n'eryanyi eriteetaagisa ku bawagizi b'ekibiina kya National Unity Platform ku bawagizi b'ekibiina kya National Unity Platform tugende mpola. The organization received multiple reports indicating between 15th and 18th January the opposition, the Ugandan People's Defense Forces UPDF and Uganda forces likely killed at least 16 people across the country using unlawful force. So abantu abattibwa kwolwo olunaku wakati wa 15 ne 18 bali abantu 18 Amnesty International ebalina mu ripooti yaayo oshegera ebalina mu ripooti yaayo nkugambye bano bye bakoze bayiwansano ku mazzi bano abalayira tebalina kye basobola kusitopinga luno utawo lwagejja dda ne lusukka ensalo za Uganda oshegera akati tukyajja maaso tukyagenda. They arbitrarily arrested hundreds, subjected some incommunicado detention, held them to unknown detentions, others subjected to form of ill treatment, including the acts that amount to torture. During the arrest, torture is a crime against humanity. Kati Amnesty International yamala okukola report ye mu bintu ebyakolebwa yasangamu ebikolobero ebiriidinga ku torture okutulugunya abantu kasita owulira ekigambo crimes that lead to torture kino obwongo bwo tebulina kujja mu ka constitution kawano oyina kuddukira ku Rome Statute doctrine of the International Criminal Court kubanga these are among the major cases International Criminal Court gye addressing. At Amnesty International ebintu byalaba mu kalulu aka 2026 bayina ebikolobero ebiriidinga ku torture kitegeeza nti ebikolobero ebikoleddwa bikutwala bikuleetera ICC okukuba jjeeke. Eno report ya Amnesty International okugambye eno ye watchdog ya International Criminal Court senga bakola report bagenda kukulagira ekyokukola senga okikola atojja bimaliriza nga still baba kusabye senga tokikola babeera bagenda kubeenonera nkiddamu babeera bagenda kubeenonera kyekiri e Congo atweyongereyo kuba report ya Congo nagibawa ya Amnesty International kakati tukyeyongerayo. Others to act of torture during the arrests and while in detention. These violations occurred amid the nationwide internet shutdown imposed by the authorities just 2 days before the election. So bino president yabagamba nnyo nti the world is watching abantu bano balowooza nti oba abeera asiika binyomo so bakugambye nti ebintu bino byakolebwa nga internet bagijjeeko ennaku bbiri nga tetunatuuka kukulonda so ndowooza mukkiriziganya n'eno report nti ntuufu credible and true katugisome nkugambye bonna ne bahonorable Muwanga Kivumbi they are addressed in this report era tulina way forward government ya Museveni gyeyina okukola oba si kyekyo
bagenda kubaforcinga okugikola. Nkugambye we tulaga kati our hope for domestic policy is zero, then we have to focus on the foreign policy. Kusaawa eno okitegeera ekintu ekyo tukyeyongerayo. Ugandan authority must ensure that all allegations of human rights violation by security forces are thoroughly, promptly, impartially and effectively investigated, and officers responsible are held accountable. Amnesty ebyogera. This is the watchdog for International Criminal Court. Ekugamba nti abalowooza nti babuyinza mu Uganda awo balina okukakasa nti violations zonna zonna ezogerwako mu eno report zirina okunoonyerezebwako nga tewaliwo kyekubira kyonna, ate zonna zekennenyezebwe, era nabo officers they must be held accountable, balina okujja bannyonnyole. Ati waliwo omusajja we yagambanga nti mwe mukola ebikolobero bino naye tugenda ba holding accountable individually. Ye ategeeze eno report. Buli sidda mulyana mu kibi bokka. Ne bano bemulaba nti baali beesibye ebimasiki. Tugenda kubogerako mu eno report mwe bali. Just nakugambye relax tugisome tugimalirize gye tugenda osembayo nakyo. Suspected officers. Ulira. Bo officer basuubira okukwatibwa. Ulira wano. Suspected officers carrying out these abuses include those that ordered or enabled them. Abantu abasuubira okukwatibwa ba suspects bano already ba suspects ba International Criminal Court. Kitegeera? Agambye nti bano batuzanyirako nti baliko tebakiko tebamanyi. Bofisa abasuubira okukwatibwa wano abo ababalagira okukola ebikolobero ebyo. Kiddamu ababalagira okukola ebikolobero. But I'm reading in English, then I explain to my people. If you want to follow this, just type in your phone Amnesty report about Uganda 2026 general election. So I read in English, then I translate my people. Then let us not confuse others. So this is not good. So I'm reading in English. I think for those that understand English will understand this. Then those that don't understand English, I translate it. I am the Minister for Foreign Affairs of Uganda. Okay? And Uganda, the official language is Luganda. So if you don't understand Luganda, you can follow up. Just go to your Google, click in UAG Congress Amnesty Report 2026 general elections. So they are going to give you a full report. Then we get, as I read, then you go through, okay? But I'm translating for those that don't understand English. That's why I'm doing this. I can speak English even for a year without speaking any other language, but I have to translate for my people them such that they understand it better, because very few people understand this report, because all Ugandan media houses never published this. So if you don't understand Luganda, use your phone or computer, go to Google, type in Amnesty report about 2026 general elections in Uganda. This report addresses the atrocities that were committed against the NUP supporters. So I read English, then I translate in Uganda. Thank you, my people there. Yes, don't be left out. Okay? Bakugambye abantu abasuubira okukwatibwa kuliko abagaba ebiragiro. Naye mugamba mukibi ntino yagaba ebiragiro ebyo. Mukibi si yagaba ebiragiro ebyo bannange. Waliwo yagaba ebiragiro bamuyita muhoozi. Mukibi yali enabling ebiragiro ebyo kukola. Nesi yawanga order zavanga from above. So twagala okukwata wano teri above mu Uganda, wabove ali omu Museveni yekka gwe batakwata. Under Amnesty International ICC omuntu gwetakwata ali omu Museveni. Naye ate kati ngali illegitimate twandira bekyamadulo. Just watch the space yandikwatibwa kubanga is illegitimate. So between the 5th and 21st March, Amnesty International interviewed 33 men and women based in Kampala City, Lubaga, Luwero, Bulenga, Mitiana, Mukono, Luchiga, Mbalala, Luka, Wakiso, Lira, and Tororo districts and Busoga region. So ketwebaza abazira baffe abeewaayo okuwaayo obujulizi ku Amnesty International. Thank you very much, my people them. Thank you very much. Amnesty International yakugamba ng'ennaku z'omwezi okubanga ennaku z'omwezi 5 paka ng'ennaku z'omwezi 21 omwezi gwa March, waliwo abazira bannayuganda 33 abasajja abeewaayo
Amnesty International ne bajiwa obujulizi. Era abantu bano mujja balaba kondowooza mu kkooti kuba nkugambye eno file number. Bino file number. These are suspects. So the report was recorded and written. So abazira bafe 3 tetubamanyi naye nga bali basajja then 15 bali bakyala era nga babasanga mu bitundu by'e Kampala, Lubaga, Luweero, Ebulenga, Mitiyana, Mukono, Lukiga, Mbalala, Wakiso, Lira, Tororo and Busoga region. So obanga wasinkana ba Amnesty International nga ovamu ebyo ebitundu byensomye, thank you very much. Thank you. Tugenda kufuna ebibala. Temulowooza nti abantu bano boonona ssente zaabwe empitirivu kukola research ono ne batwala ebintu bino ne babibindinga ne bakola reporting okumala budde. You just don't know what is coming. You just don't know. Ebyo mwefuulinga mu mwalayidde ebyo mulimba. Eno report tebagikola fogu ne bagiteekaawo. So let us respect all those that stood on their grounds and said enough is enough. We are saying to this. Mujja balabako nga bazze mu kkooti. Wa Amnesty International protecting abantu bayo. Then batugambye 3 months since the security forces meted out untold brutality on the public, no one has been held accountable. Nga wakaite emyezi 3 bwegiti okuva police n'amagye ebyakola ebikolobero bino. Kati olaba abantu bano bafere. Ataba mu Uganda awo bakutunuulizako na lebo Muwanga Kivumbi. Ye myezi gye bakamusibira gye nnyini. Ekyo namuyomba weebale. Waliyo naye toweewako obujulizi. Abajulizi ba Amnesty International ba protecting so simanyi lwaki gwewaako obujulizi bajje bakubejjeeko otukabirire kubanga bano abantu bakweka obujulizi. So obanga oli omu ku bo towewaako obujulizi kuba bano ne boobeera olimba basobola okukunona ne bakugamba waayo bwaki okitegeera. So emyezi 3 eno batulaga nti Muwanga Kivumbi terrorist kye batulaga nti terrorist era kati mwawulira abaloya nga bagamba nti Muwanga Kivumbi akkirize omusango ba terrorist. Kino kisobola eno report Amnesty gyabakolako kugambye Muwanga Kivumbi mwali era ensonga lwaki bamwesibyeko akkirize nkiddamu omusango gwe Butambala mu ICC gye guli gwatuuka dda ne mu Amnesty report mwali gwe just sit tovaawo tugenda kugisoma ogenda kubiwulira. Mu Uganda bamuyita terrorist siwe kiri eri ku international is a hero ogw'omusango weguli wano tugulina tuula wano bagita Amnesty International. This is the watchdog for International Criminal Court. Akati ebintu ebyakolebwa eno report yakolebwa Amnesty International regional director bamuyita Tigray Chaguta agala kufaanana ne Kaguta. So eno report yagikola owa region yonna yakola report eno. So those interviewed include families of the victims apparently killed by security forces, victims of gunshot injuries, victims of torture and other ill treatment, and victims of arbitrary arrests, eyewitnesses and lawyers of those arbitrarily arrested. Amnesty International also reviewed 6 videos and 6 photos posted. Mark this. Kano kamwe mwena abaliko. Babagamba mukwate mu posting ebintu ebyo. Abantu abamulooza nti musiika binyomo. This is how strong your phone is. Njagala olabe. Ngenda kaddamu. Those interviewed included families of victims apparently killed by security forces, victims of gunshot injuries, victims of torture and other ill treatments, victims of arbitrary arrests, eyewitnesses, and lawyers of those arbitrarily arrested. Amnesty International also reviewed 6 videos and photos posted on social media or shows directly with the organization by trusted sources. The organization also reviewed the charge sheet and official statements. Kati simanyi ali ya postinga video eyo, oba yali yange, oba yali kuujiza omu kuzammwe simanyi aba postinga video ezo. Bano Amnesty International igamba yakebera video zaali mukaga, zaali ku social media kuyazijja. Kati olumala nga bakugamba nti no, kakati ffe tetugenda ku social media, mwe ebya social media biki. Amnesty yajja ku social media, nejjako videos zaali mukaga nga ntuufu. N'ebifaananyi mukaga, that is 12. Yajja ku social media n'ebijjako, n'egenda n'ebyekenneenya, ebifaananyi ebyo n'ebizuula nti ne video ezo zaali ntuufu eza postingibwa ku social media. Bino bye tubagamba nti
bano tebabitegeera enjo baleke okusoma kizibu. Google Police kati yeeyiko nkiddamu eno gye bayita Google Police bajja kutyanga tebakyalina kye batugamba abaka baabwe balayidde. So babagamba ebintu bino, babagamba mupostinga videos ezo muteeke ebifaananyi abantu abamu nga mulowooza kulya binyomo kwesiika binyomo. Kati eno yajja kuno ku gundi nejja neezijjako video ziri 6 simanyi oba yange oba y'omu ku mmwe n'ebifaananyi 6 naye nga mu ripooti mu 2 bagenda okubizuula nga byali bituufu. Obutambi obwo 6 obwateebwa ku social media wano bwali butuufu. Amnesty International yabukozesa. Era abantu abamu bajjako interview kwe kuli abafamile zaabwe ze battira abantu we baatulugunya okigira abantu we baatulugunyizibwa yewe kiri tujja nabagamba ffe tuli ba byafaayo tukola byafaayo kati Google bulijjo gye bavuma eri mu likodi ya Amnesty International. Kakati nze nkola eki nabagamba nze sina kyabakolera wembanga mmanyi kyekyo kye nina okubeera. This is why me, this is me, the real me. Mujja kutyamu, mujja kutegeera lwaki bampita Shama. So kakati tweyongerayo. Amnesty report nkugambye n'ebyamuwanga Kivumbi mu 2 honorable. Unlawful use of lethal force by security forces. Waliwo omwami yabadde alayira omukulayira kwe yakugambye nupu bakozesa violence. Amnesty report egamba ko nti nupu yakozesa violence oba mwajukulako violence. Anya muzee yoyo naye muzee akyusa ebintu, akyusa statement ebibye n'abiwa omulala. Kati ebirungi by'omulala bimujjako n'abyewa. Kati ebibi by'abyejjako n'abiwa omuntu gwayagadde awo amunyumidde okumbi. Kati yabadde alayira yatugambye nti ffe waliwo abanupu bakozesa violence. Naye according to Amnesty report eno gye bakoze egamba nti nupu yakolebwako ebikolobero. Katugigendemu nakugaye tufe tugina nzagirina wano naawe ku simu yo kweri wa Google maba Google Police mujja kukitegeera. Amnesty International documented 10 incidents in which security officials appear to have used unlawful lethal force that resulted into killing of at least 7 people in Butambala. Watch this. Hey. Mwanga Kivumbi terrorist. Honorable Mwanga Kivumbi is a terrorist. Are you sure? Are you sure nziremu nsoma akantu kano? Mukakasa nziremu nkasome. Kati mugamba okaddemu okasome. Mugambe nti kaddemu okasome. Mutagamba sigenda biva kungenda kubuukawo. Mugambe nti kaddemu okasome we mugaana ngenda kubuukawo. Yes. Mugambe kaddemu we mugaana ngenda kubuukawo tugende ewalala. Mutugambye nti terrorist. Are you sure is a terrorist? Continue. I continue stay ategeza. Nkademu katukademu. Amnesty International documented 10 incidences in which security officials appear to have used unlawful lethal force that resulted into killing of at least 7 people in Butambala. Abaami abo incident kwafamu abantu batuyina abantu 7 mu record ne mu report eno tuyina abantu 7. Naye Amnesty lethal force waliwo abantu 3 abatali mu gundi awo abataliiwo oshigira waliwo abantu 3 tebaliwo naye nga abantu bali 10 bebakolako ebikolobero ebyo ebye Butambala ebyaviirako omusanvu okufa. Report eyo eri wano Uganda tegaba report, Amnesty etuwadde report. Bali abantu 10 abatulugunyizibwa wabula abantu 7 bebaafa. Amnesty International ebye Butambala ebirina kati mu Uganda omusajja wattu lwamusiba nti criminal oshigira nti terrorist kyekyamusibisa. Ne report ate eyogera birala. Nkiddamu report ya Amnesty International eyogera birala. Wabula ate banene nabo batulaga nti already criminal. Nakugamba it is foreign policy to shape domestic policy. Ndoza mukirabye kati go infinite class ngoda ngotandika okuwoza ate Dr. Shama bamuvuma ate Shama nze bamuvumira ki tompolereza because I have what they don't have. Chenina tebakirina omuyembe oguliko ebibala gwe bakuba amayinja. They cannot interpret this if they have it. Wabeera bagirina naye nga kyenkakasa tebagirina. They are hearing it for the first time. Bampita Dr. Shama kabaka wa Foreign Affairs. Ani bwogebo. Abagamba ojja kuddaano olw'okubanga olina kaakawuntiko olowooze nti no twenka nawamaka tweyongereyo. Nkugambye Butambala baatulugunya abantu 10.
wabula abantu 7 be battibwa. Waliwo n'abalala be mutamanya nenga mu report mwe bali. In Butambala, at least 3 people in Bulenga. Kwolwe mugamba nti bannayuganda tebasituka. Oshigira, kwolwe mugamba nti bannayuganda tebasituka. Abantu 3 bakuwa amasasi e Bulenga. Temubalina report ya documenting akubanga internet yali evuddeko. Abantu 3 e Bulenga bakuwa amasasi. Abantu 7 e Butambala nga 3 bo batulugunyizibwa, wabula abantu 3 bakuwa amasasi e Bulenga battibwa. 2 people in Luwero. Report yene tugamba abantu 2 bakuwa amasasi e Luwero. Bino si byange Amnesty International na wa NRM na mwa government musobola jigugulingako bagenda bakuba jeke. Bino byensoma wane okukulaira kwa mebigenda kuteka mwevu. Nga kyagulanya ali eri. Mubala ide ai Solomon ile say beti namboze bakireke Solomon ile afam. No sense. Ngena tulira. Ezo sente as ba sanction mujja kupya. Amnesty nga batuulira. Musoka mwino kusoka ne mtuka kasante Bible je mwala ide ba national unity platform. Mwino okuwa obujulizi nti ebintu bino tebyali bituufu. Ebyo bye mwerayize ebyo. Mugenda kugenda ne shame. Your political careers are going to end shamelessly. Atenga temwachivinze ne muchagala kino ekisanja bakiyita Tonja Samira. Ye atugambye no sleeping nafe kino bakiyita Tonja Samira. Kino kisanja Tonja Samira. Ateyongere wamma tukyali. So bagayi 2 bakubwa amasasi e Luwero ne battibwa. And 1 person each. Kakati zezino division ze mutamanya bitundu abalala bye mutamanya ewakuwa abantu amasasi. Esooka Lubaga bakubayo omuntu esasi. Lubaga kolo lunaku nga internet evuddeko yemudda wano ne muwoza nti tebasituka bannayuganda batitiizi nnyo to betray the president. Nana muntu gwe nalabye akoze video nga we are sorry president, we have not done what we have to do. Gwatabikoze wekka wevunaane wekka. Ffe byaffe tubikola ate tukyabikola. Gwe gwalaba ntukoze kimala tunakola kimala mweno struggle. Gwe abayetonda ffe tukyalina president ate tukyatambula. Osegira Lubaga wali eyattibwa, Ensambya waliwo eyattibwa, Emitiyana wali eyattibwa. Ekisinga n'okwewuunyisa ewa Honorable Betty Namboze bakireke waliwo abattibwa. Ne Amnesty report mwebali newe yabadde atuwa story eri teyaboogeddeko. This is the hypocrisy jembagambako. Kati senga tembadde na Minister of Foreign Affairs mwandi bitegedde muti ati wa Namboze wali abattibwa. Ino bagita Google Police. My father said there is more politics on the internet than in the parliament. True that. Forgive them, father. They don't know who them deal with. Anyway, what you read? Ewa Honorable Namboze Betty bakireke wali abattibwa. Teyaboogeddeko mu katambike naye ate mu Amnesty report mwebali. Emukono wali abattibwa. Ne MP waabwe. Basigira MP waabwe Sanja Tonja Samira bakiyita MP w'Emukono yandibadde ayimirira kweno point tinjagala accountability ku bantu abattibwa ewange. MP w'Emukono yakutte Bible n'alayira okuprotectinga constitution egamba nti mutta abantu mu kalulu gyali mu protectinga. Ne mufo ky'okusooka n'akwata report eno yennyini n'agamba nti okay ne international community webanga ekirabye nti abantu battibwa nze nga leader waabwe omukulembeze waabwe kangende ku front twagala accountability according to the Amnesty report kubanga alina already ne reference nti abaakola ebikolebereyo balina okukwatibwa. Naye MP bali yababise n'ateeka eri n'agenda n'alayira. Lubaga Honorable Shami Malende nawe n'agitwala wa Kampala naye naye teyabalowoozezzaako agenze n'akuba ebirayiro. Okyegedde yagenze n'akuba ebirayiro ab'e Kampala teyabalowoozezzaako ate is a lawyer mufo ky'okusaba accountability wabula naye ssente zaamusingidde bano teyabalowoozezzaako. Ab'e Lubaga kiri mu Kampala district era nowaawo ndowooza wa Nuupu era naye yalayidde. Bantu mmwe Katonda abasaasire muli bali bankwe mmwe naye kijja kuggwa. So Mukono
Witnesses told Amnesty International that none of these victims was armed and did not pose any imminent threat or death or serious injury to anyone. Abantu bonna abattibwa abawaayo obujulizi bannanga abazira baffe mwebale nnyo obutatiirira eggwanga lyaffe tukimanyi olunaku lugenda kutuuka bagenda baleeta kuba mwawaddeyo lipooti temukyusa ebigambo byammwe. Amnesty International yagezezzaako nnyo okuba protectinga. Temukyusa ebigambo byammwe bagenda kukuba abantu bano jeeki ate mugenda kuyimirira wali mu kaguli nga ba witnesses kubanga olwedde mwamaze okuwandiika obujulizi. So obujulizi bwammwe buli recorded. Please, you have to leave. Wembanga mwetaaga kuva mu kamera muleme kwasama. Waffe abasama anytime batukwata ne tulekerawo okwasama. Naye mmwe ne bwe bana batukutte mwe mugenda okututaasa nkiddamu. Ne babeera batukutte mmwe mututaasa. Uganda, we cannot get justice nga politicians batulaga. Wabula internationally we can get justice. Mwebale nnyo my people, mwebale nnyo obutatiirira nsi yammwe. Mwe mututaasa. Kakati tukyeyongerayo. Tuyina kakati wano. Bino ebigambo bikulu nnyo era mu biwa amakulu mwabalayidde nkiddamu. Mwabamaze okwerayiza bino ebigambo bikulu nnyo era mu biwa amakulu. Amnesty International ebyogera si byange. Ugandan authority must ensure that all allegations of human rights violation by the security forces are thoroughly, promptly, impartially and effectively investigated and that officers responsible are held accountable. Bino ebigambo bigenda eri gavumenti n'abakulira ebitongole by'okwerinda. Please, Amnesty International ebagambye nti emisango gino egyawandiikiddwa mu lipooti eyabaweereddwa nze Justin ninako kopi. Okitegeera? Nze Justin ninako kopi. Ripooti gye babawadde bakulu bagamba nti emisango gyonna abaagikola mubakwate mugikoleko investigation mukwate abantu abo mubasibe. Mugaana okubasiba temutugamba nti omuzungu mubi. Bino ne bibagira ebyo olaba oyo gundi oyo General Dagala oyo mulabe yajja mu Uganda. General Dagala ali ku wanted list. Ba generals banne babajeeke bonna ne babatwala. General Dagala oyo yadduka yali atambuliranga mu tunnels oyo gwe mulaba. Oyo yajja mu Uganda oyo kati akube mundu e Sudan. Bakuwa generals banne jeeke. Oyo Dagala oyo mulinde kye bagenda bakolera aba general be Uganda. So bagambye emisango gino mugikwata ate mutandika okubagira nti ina simanyi UPDF bano bali banguzi temulimba bantu bemukwata si bali banguzi mubakwata olwokubanga Amnesty report ate nsere kutoddamu kugenda nga olimba abantu nti abasibe banupu bateeseza ne government report eno gye mulimu kutuukiriza kubanga mwagala dialogue mu parliament muna Uganda tebakusiriwaza nti kakati bagenda kugamba kakati okulayira kwa nupu kutandisa okuleeta ebibala kakati nupu eri mukuteza ne government era abasibe bateereddwa bibozi bagenda okusiriwaza nga bagala okwelegitimizinga nti okulayira kwabwe kuine ebibala kwe bituleetedde okulayira kw'abaka banupu teri ebibala kwe bigenda kutuleetera wabula bino ebintu bya Amnesty International kiddamu ngawe mwalayira mu 2021 ne bataba gundi ne bataba Bobi ne bataba Bamachete temujjano nga mutukuba ebibozi byammwe oshega temujjano nga mutukuba ebibozi byammwe please kati bagenda bagamba kakati abanupu baikaye batade government kuninga abantu etandise okubata report ya Amnesty International sere mugende mukebere simanyi live yabade ya Kadesh naji recordings najisanze nga waliwo yabikutte nenka recording kwako nabade nketa agoka kozesa mweno report yes era mu video echa mwandika labamu report yo ya Amnesty International gye bali muteeka mukola nsere ko byagenda atambuza bagala kubaza nya reverse psychology ndi abana bano bateeseza ne government tebanateesa waliwo ekijja si muntu ate nja tugamba ekijja muntu simanyi kine ebigere bibiri ekijja si muntu batandise obiteeka mu nkola nere ekweka kati batandise okukuleta buno propagandist wapo ogamba ati kati bateeseza teri yateeseza na government enninga jeke zigenda kuluma anytime soon katuyongereyo Amnesty International verified ulira kano Amnesty International verified post-mortem reports of victims of 6 victims. Post-mortem reports. Yoke nyini yajekolera ne verifying yakola post-mortem ne verifying reports ziri mukaga. Kati omusajja ataddemu sente zonna ezo azitaddemu. Kati mulowooza nti mwe mugenda kusinika businisi binyo mu mwalayidde.
Zino sente kuli ya national platforms zino temuzisondangako. Nakugambye olutalo luno lw'aba capitalist. Kiddamu lw'aba capitalist. Bagenda kupira omuntu gyeka agenda kutya. Osikira ataddemu sente ze nezi postmortem azitaddemu sente okakasa nti agenda kukubira omuntu gyeke ng'alina n'obujulizi bwa postmortem. Bagenda kukuba omuntu gyeke nga n'obujulizi bwe buli. Katweyongereyo. Amnesty International verified postmortem reports of 6 victims, all of which indicated that they had died from gunshot injuries. Family members told Amnesty International they were not allowed to witness post-mortem process and that authorities had not launched any investigations in the deaths. Abantu bano mama post-mortem ku bantu bamwe. Abantu bano babalyamu olukwe. Mwakuba abantu amasasi ne mugenda ne mubeziikira. Bwe mumala okubaziika, Amnesty International yabaziikuulayo. Omusongo atabuse. Wagolodi. Mujamu wagolodi musanga. Kati bana abantu bemajjako bemutawa report. Amnesty International yagenda nekola report ku mirambo ejo yakola postmortem. Then nekwata postmortem neziwaka abantu bagamba temwaba wa report yonna kati webuuse. Bagikoze. Taye bayatugambye kidnap naye mama. Eno si kidnap. Teri kidnap eriko report. Teriyo. Abantu bemwakwata ne mu postmortem report. Amnesty yagenda nekwatagana ne family ezo nekola postmortem. Nebasanga amasasi. Ate ono ne mulina basiru. Kati ozikoti omuntu nga temujje mu masasi. Lwaki mwazika abantu nga tembajje mu masasi. Kati bagenda bajjira amasasi mugambe esasi twalizika na gundi. Mugenda kutandika okoza esasi twalizika mu gundi. Abantu mama report naye abantu kati report. Mudde okubali abantu omukaga bamama report. Mwe report tebazirina. Bazirina. Ate nga ziri sealed. Nga ziriko stamp ya Amnesty International. Eyo criminal court ejo jiba miwunyo. Ezo ziba mboko zennyini. I am Solomon I affirm I will give allegiance to the Constitution, so help me God is stupid. Mbwa zino. Oza petumanyi uzungu. Mtu esiriwaliza kwano. Bakulu, report tujirina. Mugende mulaire. Nze nasesera nalabya abantu abakubebira. Nenga alingira zimu. These are stupid flies that goes to the grave with the corpse. Muliswera nsiru. Temuko nabi MP byamwe tebikola research. Senga bibadde bimanye ebintu bino tebyandigenze kulayira. Feka tweyongereyo. Feba team foreign policy ejjako government. Yefe. Nkidamu yefe. Ndi team foreign policy ejjako government. Just watch that space. Mama katweyongereyo. On election night, as election agents of opposition men wanatukadamu another one gamba kaddemu mbaletere gamba kaddemu ngenda kuddamu kuona kulinya libaita muwanga kivumbi ngenda kuddamu okuona kulinya libaita muwanga kivumbi gamba kaddemu ndeta bano mumuyina mukomera lya mwenga terrorist mumuyina nga terrorist kati ulira mumuyina nga terrorist si ekyo buno muwanga kivumbi wamu omusajja otazanga ku musango gonna. On election night, as election agent of opposition member of parliament muwanga kivumbi wandika nti muwanga kivumbi nkiddamu wandika nti muwanga kivumbi bamuyinanga kulimino nga terrorist. As opposition member of parliament muwanga kivumbi gathered in his home to return in his Butambala home to return the declaration of results form. The army stormed the compound and shot and killed at least 7 people. Canada moko tusiriwaza. Ndoza mukiraba nti emisango bino byonna. When the laws of the land can no longer protect its people, we activate foreign policy. Kati mwabala yite eno principle temujimanyi. Mulekera okusiriwazanga banna Uganda. Bino byembagamba
mutunuulira nnyo domestic police ne bakwataga twegamwe ne bakasiwaliza ddala bamuyinanga criminal. Report yine ekulaga biki ebyaliwo. Abasajja bano nabagamba nti mu 2021 twali tuyita kintu kyebayita international intervention. Omusajja we yagambira the world is watching abakamera baalingawo nga balaba bano baali bambega ba ICC. Amnesty International is a watchdog to International Criminal Court. Honorable Mwanga Kivumbi Joli nyweza tata obalina bino bakugamba nti okirize bakuddiza akafooko obalina jajja banyweze. Mava agambye agenda tuwa sente gwe ki ex kyange kimadi ya typing mava muwe namba yange nabagambye there is hope moza simanyize empeddemu amaanyi ngaga kugwamu gatya twajja wano okugwamu maanyi ene ino okugwa wabaagala oba tebaagala nkiddamu yiya wamma serunjo okimadi enamba giteekewo enamba giwe Dickson jimuwe ogeza n'omuwe iyo oyagala kulya sente na musiguze oyagala kuzibba si kugumya. Kwata essimu yo genda ku Google soma report on Amnesty report Uganda General Election 2026 na kugambye gye ndimu wano eno report genda ononye Amnesty International kitegeeza ki genda oginoonye omanyize sagala nyo kuddawo ate otugumya na kugamba bwe revolution eno gwata agitegera from day one mbagamba nti revolution mujije ku NUP versus NRM Museveni versus Kyagulanyi na kugamba look for the real policy eyaddala mugitegeere kati bino si byange bino bya Amnesty International mwawuliranga ebigamba the world is watching report yino tugirina. Abala izo sijja kweralikira na kimadi yakino kanjiteeke waneno manyi nali sikyagala kuteekawo namba wano nga ba P2B bagamba bakubanya oluseke katugiteekewo wano. Mujaba oyiyawo njipini nzaawe tumaliriza nga njijjawo yeyawo ereta serunjo gifadi yiyawo 75886 atoyongereyo bannange bino ebintu si byakubagumya genze nakugamba ekintu kyenkusomesa kibeera ne source of reference wenkijje wano ffe tetusoma byaffa mutujje tusome eno tusome bisomi ffe tusoma ekintu nga kyekyo nkwa Amnesty report bana abeerayiza basaga. It is a joke. It is not over until it is over. Just watch the space. Kakati tukyeyongerayo. On elections night, as opposition member of parliament, Mwanga Kivumbi gathered in his Butambala home to return the declaration of results form. The army stormed the compound and shot and killed at least 7 people. Evidence gathered by Amnesty International indicates evidence gathered by Amnesty International nkugambye abantu bano balingawo ku ground baliwo kati bino sinze yabyowandiikira bo be bagiwandiise genda okebe report nkambe osobola okugifuna wensoma nga naawe ogoberera line eyo. Evidence gathered by Amnesty International kitegeeza bano mukuba Amnesty International yaliwo baspayi baayo bambega baayo baliwo but these guys don't learn nothing balowooza nti bo babawadde mundu ne beesiba ebikookolo tebasobola bategeera. Eno evidence yagatheringibwa Amnesty International the watchdog for International Criminal Court. Nabadde ffe twagenda da international president waffe yafuluma bwati Uganda agenda eri bamazawo bakuwa tweyongere wamma bwawoza nti shama otugumya gwamanyi gwerinda. Evidence gathered by Amnesty International indicates the Inspector General of Police Abasi Byakagaba. Why am I laughing? The evidence gathered by Amnesty International indicates the Inspector General of Police Abasi Byakagaba
Abaasibye akagaba run for your life. Kati kitegeeza nti ku bantu abalina okukwatibwa abaasibye akagaba todduka. Muhoozi Kainerugaba twagala otukwatira abaasibye akagaba. Nkiddamu Muhoozi Kainerugaba kwata abaasibye akagaba. Walina okusooka okukwatibwa erinnya balireese wano we liri abaasibye akagaba. Abaasibye akagaba mwatere embundu manyoko. Abaasibye akagaba said the killing took place when over 100 people at Mwanga Kivumbi's home attempted to attack a nearby police and polling station, which was a lie. Abaasibye akagaba. Okumanya nga abasajja mwe muli balimba n'obulimba bwamwe n'ensi yonna yonna ebumanyi nti muli balimba. Obulimba bwe wakola mu abantu 100 baali beekuŋŋaanyiza ne mwana bino ebisajja babiba ne bagamba bino ebintu bijja ne byogera ebintu ate nga ffe birowooza tuli basiru. Kati ndowooza kyali nti ensi yali ekulaba. Obulimba omwami oyo bwe yakola Amnesty International ekugambye byali byagamba nti no batta abantu byali bya bulimba. Kati abaasibye akagaba komawo otulimbe ssebo ddamu olimbe ekirala obulimba bwo babujabuludde teri ama tukyeyongerayo wano. Waliwo omujulizi gwe bayita Gloria Star. Waliwo omujulizi gwe bayita Gloria ayogera ebigambo bino. Gloria bamuttira maama we. Kiddamu abasajja abo batta maama wa Gloria. Kati mu lipooti eno tulina omujulizi gwe bayita Gloria, whose mother was killed during the incident, recalled seeing her mother fighting for her life among those who had been shot. She pleaded with the army officer for an intervention, but the officer said, if you feel you are dying, get yourself out. Tweyanziza basebo. Kona le Mwanga Kivumbi mwatta abantu be. Ne mugattako n'okubakudaalira nga bafa. Okitegera? Omusirikale omu n'abagamba, oba owulira ng'ofa, weetaase wejje mu kino. Tewali buzibu osobola okwogera n'ebigambo bye byalikodingibwa. Nkiddamu ebigambo bye walikodinga by'oyogera byalikodingibwa era bagenda kubajjeeko ojja kutya. So n'okuduula baalinganga baduula. Naye kakati olunaku leero bakukakasa nti Mwanga Kivumbi ye mutujju. Okitegera? Bakukakasa nti ye mutujju. Tulina lipooti n'abasirikale bayogererewa Mwanga Kivumbi we biri. Ng'omwana alaba maama we agenda afa aggwamu obulamu buggwawo. N'agamba omusirikale kanfulumye maama mutwale mujjanjabe. Omusirikale yamugamba oba owulira ng'ofa ffe twattadda ne mission gye tuliko yakutta. Wejjeewo omukazi yafa maama wa Gloria. So Gloria, may the soul of your mom rest in peace, but one day one time justice will be served and your mother never died in vain. Report weri recorded one. N'obulumi bwa mama bwe yafiiramu the same officer tujja kwegwako. Gloria, may the soul of your mother rest in peace. Tukyeyongerayo Gloria. On 15th January in Lubaga, waliyo omukyala gwe mutaalabako n'obutambi temwambula tebabulaga, bali bamuyita Victoria Ndagire. Victoria Ndagire yalina emyaka 33 w'Elubaga. Nkiddamu w'Elubaga nno MP yalayidde those shameless guys, those shameless people yalayidde. Naye tamanyi oyinza n'omubuuza kw'ono omulonzi we nga tamumanyi gwe bayita Gloria. Wabini gwe bayita Victoria Ndagire yalina emyaka 33. Was walking back home with others after voting when she was shot from the back of her head with a bullet exiting through her eye. We MP w'Elubaga. Ye MP w'Elubaga yani so limachi gye tulina Elubaga. Bagiyitaani. Ye nambozo w'emukono tamanyi nti omulonzi we ne muno mweno report mwali. Kale ne munagamba kale mwinzo gamba tawaki bajja kukolera kale at least babe expose nze ngatemu. Ye Kawalya Abubeka ye. Abubeka Kawalya yo w'Elubaga. Abubeka Kawalya. Ati mumbuulire bulungi. Abamu ngamba Nasolo. Kale bonna tubatwale wamu ab'Elubaga. Victoria Ndagire mumumanyi mwalayidde. Ne Victoria Ndagire mumumanyi yakubwa essasi mu mutwe. Era essasi eryo bakugamba Amnesty International okulaba kwayo baaliwo okugambye baaliwo nga babiraba. Essasi baali mukuba mu mutwe wano ne lifulumira mu liiso. Victoria Ndagire wa myaka 3 bamubba essasi eno emabega w'omutwe eno ngadde waka ng'amaze okulona baali bava kulonda.
bali bava kulonda gwe yeerayiza gwe asazeewo weerabira omusayi gw'abana abaana bali bava kulonda gwe at least nga balowooza nti osobola okubaako ky'obakolerawo at least ne babeera bafa emyoyo gyabwe giwumule emyembe. Olowooza Victoria Ndagire mu abeerubaga abatunuulira atya mmwe ne famire ya Victoria ebatunuulira etya? Yali ava kulonda, teyalina mmundu, teyalina kambe, wabula yali ne banne nga bava kulonda bagenda baddayo ewaka. Kaakati zino embwa we zikulagira nti akalulu ako kaali free, democratic and fair, era bagenda kulayira byebyo. These politicians, obanga okyalina obudde obudifendinga politician igwe kugambe National Unity Platform ekyalina omukisa ogwo gumu, either to choose the leader of opposition according to these atrocities ezakolebwa ku bawagizi baazo, oba si ekyo to back off, to remember the souls that were lost during the sham elections that never met the democratic principle. We are watching. Atenze nabagamba nja kubyogera muri kitimizinge njaziba tunuzaamu oshigira njaziba tunuzaamu kwa ina no defender wa P2B yakamba jja koche ekitebe oba tuchocha tuchoche ate abafiira obulamu kimugambe bizimbe bisinga obulamu bw'abantu. No sense. Kasiya bulolo mutuzanyirako ebintu ebyekisiru yakamba jja koche ekitebe obulamu bw'abantu obwafiirwa bwo tubukolere tutya? Mbwa zino ziri erise bwe ziri mu kulayira zigende signing omusimbi. Do you remember Victoria Ndagire obulamu bwe mubujjukira mutya? Eyo betrayal gye mujjukiryako, eyo betrayal gye mukoze yesasudde Victoria Ndagire ne family ye. Kakati era mu 2031 era mudde mu maka g'aba Victoria nga musaba kalulu siwe kiri politicians mark them nkidamu muba marking. President waffe tavanga ku mulamwa, teyagenda mu kooti, teyagirayo certificate of participation tetugirina, nagana n'okugenda mu kooti, yagana okulegitimizinga. Bakoze opposite. Kati tubalaba Victoria Ngabire nkugambye yakuwa esasi wano ku nkoto eno ku mutwe nelija neviramu wano mu liiso wa myaka 3 mwemeka werubaga yali ava kulonda naye webadde balayira terino mwaka yisiza unagamba katujukire ku Victoria Ndagire ne ba foreign soldiers bonna abadde tasobola kubanga senga analeta ku ba foreign soldiers nagamba katujukire bannafa abavudde mu kalulu akatuusa waneno lero akiba kisobolo kyankalanya emikolo ne bamugoba mu parliament ne batamuwa sente. Just kaisa awisa naga okay moment of silence nga sina layira katujukire ku baana bafiiride mu kalulu kano akatuusiza wano tasobola kubanga akimanyi wanakyogera wali babossi be bali batudde. Babossi bakugamba nti bagenza okulwanyisa okubajjako ekyo bayita politics. Babossi be bali wali naye obulamu bwono ono yali ava kumulonda yali amaze okulonda sigamba nti yali agenda kugenzi kulonda yali amaze okulonda era nga talina mundu talina sasi talina kambe n'akubibwa essasi mu mutwe ne limuviiramu mu mugongo. Amnesty International emwogeddeko teriyo peji ya mubaka w'erubaga yali apostinge ku Victoria Ndagire taliyo mugirete mundage nti ono wuno ya postinga Victoria Ndagire. Amnesty International report yeyituwadde nange mbadde simumanyi naye namumanya report lwe yafuluma kubanze nagisoma nengamba njajji basomera bannayuganda mugitegeere era nalindira okukidira nga tekyali nali sikikola nti no sitegeera nali njagala njikusomere kati then gosalewo either you are going with the politician oba tugenda kuddayo ku lutu yaffe. Buli we tubalaba bano tubaboole wadde bannupu. In fact tuwole nnyo abannupu n'okusinga ba NRM kuba bali aba NRM tukimanyi nti babbi bo batulagirawo nti ffe tuli babbi era omutwesembeza tuli babbi naye teri kizibu kikyasinze ng'omusoto oguli mu nju gwe gukyasinze obuzibu. Okitegeera katweyongereyo. Victoria Ngabire yali addayo waka ne banne ne bamukuba essasi mu mutwe. Security officer who came to the scene alleged that she could have been hit by a stone. This is how these people batumanyira. Also omuntu omukubye essasi neno jano gamba nti bwe bamukubye jokingly kwegamba okufa kwa bannansi bo bakutwala nti ate muri era yagamba nti bamukubye ejjinja ku mutwe ejjinya liyita wano mu bwongo ne lijja ne lifulumira waneno. Officer naye bakulikodinga mu kutweyanziza omulimu gwakola naye kyobojja omanya eyali akuyimiriddewo next to you yali wa Amnesty International era bagenda okukuba jjeeke agenda kukuwaako obujulizi. Nkiddamu
agenda kuwaako obujulizi byewayogera byonna nti bamukubye ejjinja yakulaba era yabirikodinga mu ebiri. Kati olunaku lwogenda okuddamu mu feesi ng'otegere nti ono yali anyimiridde wano, olunaku lwe bagenda okuwujja jeeke. Okitegeera ekintu ekyo? Tweyongerewo amalipooti nabagambye leero tulina okugimala. Oba ssaawa mmeka oba nva kuno ssaawa 7 tulina okugimala. Akowange ogenda nga weebaka. Bata recording egwa n'amanya. Dino njagala tutegeere obufere buno then omanye where our hope is. Nakugambye ngenda kukubuulira foreign police ebyegenda okukola after this report egenda kubikola okunafuya system eyo. Tugenda kufuna liberation. Wabaagala oba tebaagala. Teri kuteja judge kwata mwana basaaga. She could have been it. Witnesses told Amnesty International that before the incident, they saw 2 armed officers nearby. According to her post-mortem report, she died from a gunshot. Abaliwo balaba bofisa babiri nga bakutte mundu. Wabula report ya Amnesty International ilaga nti omwana ono yafa sasi. Bamukuba sasi. Yes. Mwiza okubanga mwebuzaabuza ne musiriwaza ne mukola ki? Ne report yegamba mwatta basasi. Mwabakuba basasi. Katweyongereyo. Amnesty International also documented 3 cases of individuals who were shot and injured by the people believed to be police or army officers. They reported sustaining injury in the abdomen and the legs. Amnesty International ya documenting abantu abalala bakubwa basatu babakuba amasasi mu lubuto. Babatujja amasasi mu lubuto era baafa. Kidamu baafa. Then babiri bakuwa amagulu. N'abalala basangibwa e Mulago Referral Hospital in Kampala between 15th and 16th. And so at least 12 other people with gunshot injury. Abantu nabwe mwala babokabokole nabwe kasibe baliwo. Emulaga ye wali abantu abawe 12. Kwolo olunaku bwe mugamba nti bannansi bannayuganda mwebase bannayuganda kakati mwebase bapolitician bwe bagenda banunula. Waliwo bannayuganda abalala abattiwe Mulago baliyo. Simanyi baba P2B ku live eno mu recordinga. Kwambadde njagala mugende mu binyumyeko mu kilasi zammwe. Deno la mbanga mwasamira bannayuganda. Mutegeere nti bino si byakuddeyo mu bed space gyoli oba nodderi gy'oyoleza ebintu wa mukama wo ne wifi olwokubanga bakwadde wifi eya layisi oli mu kwasamira bannayuganda. Njagala otegeere nti bano bonna abattibwa bannayuganda ate bali ku ground. Nkiddamu bano bonna bannayuganda abattibwa ate bali ku ground. Kati gwe waddeyo olwokubanga oyagala okuprotectinga bipolitician byo ebiri mu kulya obuli omusimbi n'otandika okudda ku bannayuganda ate oba muganya okusituka kati akola atya. These were Ugandans who were killed. Okitegeera ekintu ekyo. So nga tonnayasama sooka olowooze ku bano abantu mujja kumpulira. Mujja kumpulira. Tukyeyongerayo. Waliyo omusango gwenzize nga mbasomesaako bannayuganda. Ne mbagamba omusango guno bagenda mu kuba jeeke. Kati wano kino kyakitufuula ab'enjawulo. Njagala owulire kano. Ne kati aba P2B bagamba oba kati aba P2B Uganda bagamba ki? Kati yeyo agamba kakati ate kasomesa ate ebifulumira mu ziripooti. Nazo ne bunyamala n'aba P2B. Bajja wagatise okudda okwerijja mu Shama. Simanyi walayi buwagizi, simanyi gati gye bazijja. Naye kakati nze kanneesimbe mu Shama. Njagala owulire bino. Bino toyina gy'ogenda bisanga okuggyako Infinity Class. Kati olumala nga bagamba keewaana kati nze nkole ntya. Namwe musomeseza kale bifulumireko mu Amnesty report. Bifulume. Mu Congress report twaliyo. Aje mugamba nti Amnesty report ebawalana. Chemugamba nti Amnesty report aba Amnesty International nze mbawenguzi nembaga byensomesa mu bifulumize mu articles amwe. Enze nsasira mwana aba P2B. Okitegere kino kati kojja wagatise okukolera professor. Wake up so kuondekemu. Ali ebingira. Kati wenjogera ku P2B ng'ogamba ate oyo nona. Anyway kale katweyongereyo. Wamanira omusango nabagambako. Arbitrary arrest. Ogosaagogerako. Enforced disappearances. Blue ticking olunaku olwaliro tetumulabako. Kino ekintu kyakolebwa after elections and incommunicado detention. Kati emisango gino gyenkusomera gigwa mu kintu kye tuyita Rome Statute. Guno musango mulala nago baguzza.
Rome Statute bagenda bakubira omuntu jeke ne wabeera Kenya byebino wetuli waliwo ekintu kye bayita enforced disappearances, arbitrary arrest and incommunicado detention. Ogwo musango mwaguza mu kalulu ako katujje. Amnesty International documented 17 cases. Nchidam, Amnesty International documented 17 cases of arbitrary arrest and interviewees provided interviewee ye muntu gwe bajjako obujulizi. Kugambe bano batuuka ku ground ne balumba abantu ne bajjako obujulizi ne babudocumentinga. Kitegeeza nti fayiro zaabwe gye ziri wali tugenda twagala abantu bano bakube jeke wabeera bawakana fe tugenda kuleeta obujulizi tubulina. Yes, mbakube jeke muyinza okubanga mu Uganda omubakwese naye ensi ebamanyi ate they are not going to go away with it. Bagenda bisasulira. 17 cases abantu bawambibwa 17 ndoza kuno kwe kuli ba Alex Wise omufumbiro katugende maaso. About 12 others who were arbitrarily arrested with them in Kampala byebine bitundu bibawambamu abantu mu kalulu ako. Then gowoza nti bannayuganda tebasituka, bannayuganda bebase tebakoze kimala. Bino ebitundu bibawambamu abantu. Amnesty International recorded esooka Kampala, Masaka, Luchiga, Wakiso, Mbalala. Bulijjo mugamba abanyakole teba abanyakole bangira government baba nabo baba wamba. Mbalala ndoze eri gundi eri gundi eri mujijukire eri emotoka gye bambira ka bana Mbalala. Naye recorded. Mbalala, Wuka, Lira and Busoga regions. The victims were arrested on the basis of political affiliation. Ekyabasibya bya bufuzi. Kati mmwe musunza ba exercise omufumbiro mubavunana omusango gwa parade. Mwavunana omusango gwa parade. Ne wano ku report gye tulina egamba mwabasibira bya bufuzi. Bya bufuzi. Nkiddamu mugamba mwabasiba gwaki? Gwa biro ye. Wano tuwagamba mwabasiba gwa bya bufuzi. All these cases documented by Amnesty International, the victims were never presented with an arrest warrant, and in some cases they were arrested by individuals they believed to be in plainclothes security officers who were neither identified themselves or explained the reason for the arrest. Victims disclosed during interrogations, there were questions about their affiliation with the NUP, National Unity Platform, for their support their support for the potential candidate Robert Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine. Mujagamba olimbo bijje mutwe. Obama, if you are not following, we are on this paragraph here. Laptop. Yino wano. Bobi Wine. Uyawo kambase embeleze wano. Yenga teraga bulungi. Uyawo Bobi Wine. Ekyabasibisa. Babuuza Kyagulanyi ono mumwagaza ki? Ne Bobi Wine mumwagaza ki? Bobi Wine mumwagalako ki? Yomababuzanga nagwo musango ono mujja kudda mulega gatwe. Yomababuzanga nagwo musango. Nupu mujagalako ki kakati? Wakati nga tumaze okuwulira ebintu. Yo nupu eri ready okubeera okuyirawo abantu bano omubiri. Kakati in order yampaka bino sikusaba in order kidamu in order tetulina gwe tusaba tetulina gwe tugenda kwegayirira in order authorities must immediately wano Muhammad Nsereko wafunidde content wa Muhammad Nsereko yono wano content wa Muhammad Nsereko yono wano. Authorities must immediately and unconditionally release all those still in detention solely for exercising their rights, the rights to a fair trial for those suspected of having committed an internationally recognized offense must be guaranteed. Wana tetubasaba tubalagira nkidamu mwe tetubasaba. We are not begging you, we are ordering you.
either mukikola oba mulekeeyo teri agenda kubasaba. Kiddamu, authorities must immediately and unconditionally release those still in detention solely for exercising their rights. The right to a fair trial for those suspected of having committed an internationally recognized offense must be guaranteed. Their rights. Nakugamba nina kye nali mbasomesa wano. Manyi kati nze buli enzijukira ekintu kye nasomesa abantu nga nzijukira aba P2B. Manyi aba P2B basinga agato wanene agakalu. Kati najja ne mbagamba nti it is foreign policy that defends democracy. Oshekera nabagamba it is foreign policy that defends democracy. Democratic stage yagwako dda. Katulina ku activatinga international charters. Kati wano bakugambye nti abantu bonna abaasibwa olw'okukola eki exercising their rights. Exercising, what is to exercise? Olw'okutwala obuvunaanyizibwa mu gundi mu ddembe lyabwe ery'okulonda, that is democracy. Bateebwe. Wabula n'abo abavunaanyibwa balina okuvunaanibwa emisango egiri internationally recognized. Sirina ebisambo bateekamu mu simanyi bya dduyiro. Balina okubavunaana mu misango egiri internationally recognized. Bakugambye must immediately and unconditionally release them. Eno ripoti yeri Tanzania, Samia Suluhu Hassan jali mu kwegayirira Tundu Lissu amute. Tundu Lissu yagana Samia Suluhu Hassan okumuta. Yamugamba okumuta. Yamugamba ayagala asooka mu buli ekiyamusibira. Ovanga kumusiba okulemera mu kkomera. Tundu Lissu ne bakyali babamu baaganira mu kkomera. Kati wano bakugambye bano balina okubata kati wano Nsereko yaje content kati Nsereko asiriwaza bannayuganda akimanyi nti mwe bannayuganda temukola research. Kati akimanyi wanajja n'agaboozi ge agenda banyumiza agaboozi g'amalwa namwe mugende naago. Okigere ekintu ekyo. Mwanyi nti agenda banyumiza agaboozi namwe mugende naago wano wetuli. 7 individuals were held incommunicado for a period ranging from 3 days to 6 weeks to 3 weeks. In at least 4 of the cases, police denied holding the victims, pointing to possible cases enforced disappearance. 3 victims were held at an unknown detention facility allegedly run by military. Akati baba bano bakwata abantu baffe ne bamala ne babyegaana. Omusango gwa enforced disappearance gwaluma dda. Nkiddamu mweganya politiki naye enforced disappearance yaluma dda. Senga mbadde bagezi mwandibadde mutabulutiki. Kiddamu bulutiki omulaba akakaza ako katona kagenda bafuukira akayinja mu ngatto. Just mark my words. Nze nabagamba nze nkulabula aida gwe n'okola ekintu oba n'oyagala n'okola ky'oyagala. Bulutiki agenda bafuukira akayinja mu ngatto. Eno enforced disappearance omwana oyo mwali teri amanyi gyali naye nga Amnesty International ekakasa ina obujulizi nti ali mu barracks y'amagye. Ali mu barracks y'amagye. No just mulese nga example. Amnesty International teyogera ku omu, yogera ku bantu abawera abataano. Abantu abagenda bafuukira akayinja mu ngatto. Tulabyeko government zino. Omar el-Bashir bwe yali. Assad wate bwe yali. Otegera wate bwe yali. Katweyongereyo. Kugambi wano wetuli bagage balina okubata ku mpaka teri kuteesa. Wate mwagala mulekeyo. Victims of arbitrary arrest were charged with incitement of violence, causing public nuisance, reckless driving, and possession of voters' register without reasonable cause. Some have since been released on bail, while others remain in detention. Akati bano bakwata abantu. Ekyo tukita arbitrary arrest okusiba abantu ebitaliimu. Ogwo nagwo musango bagenda kubavunaana mu International Criminal Court. Temulowooza nti just tuguwandiise kuba tugenda kubavunaana. Era bwe babakwata babavunaana kuvuga nga tolina driving license, simanyi public nuisance, okuvuga obubi n'okubeera ne voters register. Kati omuntu atakola mu electoral commission yabeera ne voters register. Era Simon Yawakama yeetaaga kusiba naye tusooke tumusibe. Omuntu atalina kubeera na omuntu atakola mu electoral commission voters register bazijjawa. So tubakwate tubasibe. Lutegere ekintu ekyo. So kano kali mugundi lero kuno tukatadde na mu courts.
Authorities must immediately and unconditionally release those still in detention solely for exercising their rights. The right to fair trial for those suspected of having committed internationally recognized offense should be guaranteed, said Tiger. Onakugambye ye Regional Amnesty International Officer bwe tulina waneno ku region yono. Ako sijja kavunula nakalamaze Between 12th and 15th January, senior NUP officials. Mama Lina Zedriga, you a hero. Mama Lina Zedriga. Mama Lina Zedriga, kanokako. Mukamusalire mugwe kati. Njagala Kato, Chiwanuka Media, njagala Robert Samuelo, njagala ne SD Uganda. Njagala kano tukasale mtu kaweereza abeka vule. Tuwagambe tebageza ne baligitimizinga bana basajja tubalina. Ulira kano. Kano mukampere Mama Lina Zedriga. Mukampere Mama Jacqueline tukamushaba. Mukampereze ne Bright muhumuza. Mukasale mukawe kali special tukabawe. Between 12th and 15th January, senior NUP officials including Jole Jacqueline tukamushaba, Lina Zedriga Walu, and Bright Muhumuza were arbitrarily arrested by armed security officers held at unknown place of detention and charged without legal representation. Kati abaye bano bakwata Mama Lina Zedriga ne bakwata Mama Jacqueline tukamushaba wakati wena kuzo mwezi 12 ne 15 bakwata ne Bright Muhumuza abo mbamanya abo Western ne babuzaawo osegera era abaleta mu kooti nga tebalina baloya ogwo nako musango mwiza kubanga mubikola nga mulowooza mwali mukola bampaani ogwo nako musango kiddamu ogwo nako musango mugenda ku ansalingira katuyongereyo without legal representation with variety of offenses including incitement of violence and doing a rash and negligent act. They were never informed of the reason for their arrest and their families were never informed they were about until 6th February when they were charged in various courts. Mwabuzawo abantu bano paka ngenda kuzomwezi mukaga. Na temagulide kye bakola mwagamba msimanyi negligence no inciting violence. Ola je misango gino je abavunana n'ekyo. Nagamu ICCJ nebagamba tukweno stage when the laws of the land can no longer protect its citizens, it is the international laws to be activated. Kati omuntu yena ina kutunoza mu domestic policy either musiru wagwe gwabigamba gwe musiru nkiddamu nesiroza nti asobola bitunuza kati mu infinite class because fenna tukimanyi all avenues for getting justice in Uganda are blocked. Chiche tulina okukola tulina ku activating international charters. Why do we still put us into the domestic policy when we have international charters? Bwe buno buzibu bwange bwe nina ne bana abantu abapitu bibe batategeera nti ekkooti ze Uganda zikyakola tukyasobola okufuna justice. The answer is no. Emisango gyonna gye batuvunaana abantu baffe eno bagifuula bulala bagibabanja bulala ate giri ku gavumenti yennyini yagikola wabula ali bakulaga nti abantu baffe bazza emisango. Kati ani asiriwaza nti tuno politics w'okusiriwaza abantu atweyongereyo atweyongereyo. The security officer came at 9:30 a.m. and ordered all of us to lie down. They started beating us with sticks and wires. Buno obujulizi eno statement yakola Abibu Buwembo akulirwa mobilization. So Buwembo Habibu statement yo weli wano bagikuwe Amnesty International yagirecordinga tetwagala officer abo kwegaana. So eno statement yakolebwa Abibu Buwembo yo amanyi Abibu Buwembo yali gumite kyovula baye bamuteka mu erinnya lye ali gumite. Abibu Buwembo, NUP's national mobilizer, was arbitrarily arrested by the armed men in plain clothes believed to be soldiers alongside two colleagues on 10th January as they drove to Masaka town for a political rally. On 12th January, they were charged without legal representation with causing public nuisance,
So mwama lobakwatanga 12 tebantu alayo baloya temwaba baloya oshigira temwaba baloya mwaba charging uchaji nzimbu bakozinze public nuisance so public nuisance musango ki babaga itwagala emisango ejiri international recognized emisango ejiri international recognized so sikutwa bisango bya mwe mutandise kuteeka wana so Abibu Buwembo bamukwata kusaba bi statement ye on 14th January 40 police officer on 14th January 40 police and army officers forced their way into a home of Roger Lutaya, NUP chairperson for Luka district, who had assembled about 200 polling agents for training and deployment ahead of next day's election. The security forces came at 9:30 and ordered all of us to sit down and started beating us with sticks and wires. Bino ebigambo tebyali bya Abibu Buwembo. Bino ebigambo byali bya Roger. Byali bya Roger Mobilizer wa Foweruka. Abantu wali otegese munawo ogenda okuuma akalulu. It is so absurd that our MPs are swearing in, minus even addressing this. Abaka abali mukulayira. Toina zino statement zino, even this report ya Amnesty International. Toina page ya muntu n'omukosobola gisanga. Tolina. Wabula bali comfortable swearing in. Solomon le affirm. No sense. Oshegera bali mukulayira. National Unity Platform, you are on trial. Are you betraying this? Oh, we are getting the ball is in your hands. But regardless, unayugana togwamu mani. Oba legitimizinze, it is their choice. Or whatever legitimizinze, that is well and good for us. Chiba chituyamba wa revolution yaffe ebera ya speed. Oba legitimizinga chibera chikola kitukosa. So let us keep our eyes open and we see every move. Nakugambe kweno stage kwetuli. Mu domestic policy amaaso inagatunuliza National Unity Platform ekavule ba MP bo mbalabye bebo ba MP bebyo babikoze byo katweyongereyo. The security officers arrested everyone at home except the relative of the candidate. They were taken to Kiyunga Central Police Station where they were held until 5 p.m. and released them without charge. Bakwata abantu bano ne bapaka kusaa 11 nga kaluka wedde ne babatanga tebalina kibabafunanye bonna abantu bibiri babasibira mu kadukula akadukula kati boye batugamba mu akalulu ako kabadde free and fair abeetanga okulayira okitegera bye bino ebatusiriwaza byebyo ebatusiriwaza teri muntu agenda kujja kubikunyonyola kubanga senga banabikunyonyola bigenda kubalabisa nze nja bikuwa nga Minister of Foreign Affairs addako. Torture and other ill treatment ebyakolebwa ku bantu nabagambe no report tulino gimalayo beyagala oba teyagala tujja kugimalayo akowa yeyebaka. Amnesty International interviewed 12 people who reported of being subjected to torture ill treatment by security officers during the arrest while in detention. They described being beaten with wires and sticks, batons, and some were hit with an axe on their ankles, while others said they were squeezed with pliers in different parts of the body. In 3 cases, medical reports revealed by Amnesty International corroborated victims and testimonies. Mulaba abantu bano bakwata abantu 12 bano. Omanyi okukwata embazi n'otandika okuba omuntu obukongovule n'omuba embazi abantu bano bazibu. N'okuba omuntu embazi ku bukongovule ne bakuba bubi nnyo 12. Era Amnesty International yabakolako medical report era ne proving anti kyali kituufu bakubwa embazi ku magulu. Okitegere ekintu kino naye olunaku olwaleero mwe muyita ababaka bakutte Bible balayira okuprotectinga constitution. It is so sad and it is a pity. Akati abantu abasobola okukkiriza bateekera amanya gaabwe mu lipooti eno kuliko Jonathan wa myaka 25. Jonathan wa myaka 25, an opposition from Busoga region, recounted how soldiers severely beat him and 7 of his colleagues after they were arbitrarily arrested on the 15th as they were heading to a tallying center. One of us lost a tooth and another lost his eye. Wakati nga abantu bano bali mu comedy okugenda okutukolamu omusimbi, munoonye ku Jonathan wa myaka 25 wali munne yakubibwa nga bagenda ku tali center kwa bantu gamba tukagoberere. Kati wakati mukagoberera wabambi
Jonathan baba kwata nga bagenda okukagoberera. Osigira Jonathan bamukuba munne ne bamujjamu erinnyo, omulala ne bamujjamu eriiso. Naye nga twali tugambye tukalonde tukanoonye tukagoberere nga another way of kakuuma. Jonathan mu kugezako tuukiriza ebyo bamukuba kyaliwe ne bamujjamu erinnyo then omulala ne bamujjamu eriiso. Olwaleero bali mu kulayira. Bye bino ebyatuukawo ku bawagizi bammwe bye mutategeera, bye mutaaliyo, bye mutaagala kumanya. Bye bino. Katuyongereyo. Waliwo Philip ng'ennaku z'omwezi 27 January. A noble candidate in Eluka was abducted by 4 men he believed to be army officers who subjected him to incommunicado detention for a week. He said, when we arrived at the detention center, the officers asked for my phone, and when they saw numerous photos of Nup WhatsApp groups, Nup WhatsApp group, and one officer said, you are a terrorist here in Busoga. They tied both hands and legs with a rope and caned me severely, leaving my legs numb. Ebino byatuuka ku bantu bammwe. Mwe mulowooza nti nno temubimanyi. Bino byatuukawo ku bantu. Wakati nga tuli mu kanoonya byebyo. Muli mu kulayira naye bino temusobola bi addressinga. Tewali kubanga ki bigenda bayingirira mu musaala gwammwe munnange temugenda kufuna musimbi. So bino byatuuka ku abo abantu. Munoonye ku Philip bwe baasiba akandoya ne bakuba emigo paka kugira lw'akalulu. Akalulu kammwe ke mwerayiriramu ke mwagala okugenda okukola omusimbi. Wali abaali bafa. Nga nakati obulumi obwo temugenda bava ku mitima. Tebugenda kubava ku mitima. Naye mubalaze nti kye musobola okubasasula kyekyo. Tweyanzege tusiima bongerwa bantu mmwe. Naye tubasabira essaala embi. National Unity Platform, the ball is in your hands. Either to legitimize and forget the pain of the people that they went through, or do the needful. Otherwise, byonna bye tusoma mu report zino byongera kutukakasa nti tewali kalulu. Kati mmwe kemugamba okuprotectingira mu constitution muba MP abalayidde ke kaliwa kyekiriwa kye mu constitution kiye protectinga. Nobitunuulya n'owuliranga n'amaaso gakuluma. Others were threatened with execution while in detention. Tunayo Stephen naye wali yaliwa National Unity Platform. Stephen, an associate to a NUP MP from Lira. Oshigira is associated to a NUP MP in Lira. Was severely beaten when he was arrested together with 4 others security officers on 26th December 2005. He was tortured and forced to confess that the MP had a gun. They threw us on the floor of the car and they were saying they would take us to the mortuary. Ebyo. Politician balabe edduka. Teri asobola ku addressinga bino. Era wajja abyogerako olusaagiriro. Kakati mwe ne mukuba abantu baffe. Mwajja ne mukuba abantu baffe. Ng'ayogerako asaagirira. Asaagirira olwokubanga akimanyi nti omwezi ogugwa akayina miliyoni ana ku akawunti. Ekyo bayita politician. Mark their faces and don't forget them. Ne wendibanga siriiwo. Mark their faces. Bateekeko marka we bati kugundiza. Osigira. Mark their faces. These are hypocrites, the generational hypocrites that we have. Amnesty International revealed one video posted on social media. Kati eno video simanya ni yagiteekayo. Banange mupostinge video. Mupostinge video. Video muziteeke ku mitima gano ba MP tebajja ziteekayo. Bo bijja balemesa okukola omusimbi muteekeyo video. Amnesty International neno video ndala waliwo yagipostinga. Amnesty International reviewed a video posted on social media. Reviewed on social media on 19th January, showing 3 men in camouflage outfit, one of them carrying a shotgun, beating
with a stick 3 armed men who were lying on the ground. 2 of the men on the ground were vested similar those worn by the Uganda Electoral Commission officials. Waliwo ka video nno ke bateekawo kanako obulimba kino kyali kiwanyi kyamu. So video gye mwateekayo wano nga musiriwaza nti waliwo omuntu yakuba officials abaali bakutte aba Electoral Commission, video yammwe kiwanyi era tetubikkiriza. Obwo si bujulizi. So ki video kyammwe mugende mu kireviewing. Okitegera mugende mu reviewing ekividiyo kyammwe kye mwateekayo tekyakwatayo. Kwa mwali baagala kulaga International Committee waliwo abawamba aba Electoral Commission ne bakuba. Bakulu kividiyo tekyakola. So mugende muteekeyo kividiyo ekirala ekyo kyagaana. So we tujja wano eno tujja ne tugamba nti guno gwe mugaso gwammwe. Ugandan authorities have international legal obligation to ensure that no one is subjected to arbitrary arrest, enforced disappearance, and to torture and other ill treatment to ensure that any such reports are investigated and prosecuted in fair proceedings and victims are provided with effective remedies. Mugenda kutuleetera abantu abatukuba wano tubaagala. So temuddawo kutungirira. So temuddawo kutwebulizabulizaako abantu abatukuba tubaagala. So some of those arrested said they were subjected to inhuman treatment at unknown detention places. 3 NUP members said they were never given change of clothes and for 3 weeks while in detention and were forced to use UPDF branded bed sheets with their towels and alternative clothes. The report guarded brought food regularly and denied them access to health care and straight. So mwakwata n'abantu baffe ne mbawo ebintu byammwe ebyambalo byammwe biraga omusango bagulikodinga nagwo tegugenda kukola. Waliwo omugwe tugenda okusembayo naye bamuyita Stephen ono was remanded at Lila Main Prison. Said 5 can lie on top. Bogera ku mbeera eyisibwa maaso n'embeera gye mutuyisamu eyo makomera gaabwe terina kubeerawo ng'etukolebwako bwebyo. So muna Uganda, when domestic policy fails, we run to foreign policy. So temugwamu maanyi, don't lose hope. This revolution is bigger than you think. Temulowooza nti Amnesty International eno yakwata neteekamu obudde bwayo, neteekamu ssente zaayo, nesindika ne ba investigators ku ground mbu just kuyisa biseera. No. This battle is not a Ugandan business. It is an international business. Kidamu, this revolution is about new world order. To change from aid to trade. President yabagamba bana abazungu njagala mbaleete nga tukola business. Yali ategeeza new world order. From aid to trade. Tugenda kukola nga nabo business. Mugende musome tweet ya gundi. Tekayenji yetu emenyaki kanji basomero banyimwe mwine emputu mwagaga twago. Muntu agamba gendo kisometo kibuto kisoma. Utegere ekintu ekyo katukinonye wano tugikebere. Atugikebere tweet yetu tusembeyo nayo. Okitegere ekintu ekyo. Ojabe eno. Ewali ensonga mula point twagisaziza nako. We welcomed Nikki SBO Ncheka to Kampala. Museveni swearing in to advance our shared goals. To advance our shared goals, including from shifting from aid to trade and investment. Katino zambira bebyamulese. To advance their shared goals, including from shifting from aid then to trade and investment. American policy egenda kuchuka. Lulio adenga batuwa bui musimbi. Bade batuwa bui musimbi. Ne kuruno twetaaga trade. Si kuddamu kutuwa musimbi. Tulina kukola trade nabo. President kyatusuubiza. So kakati gwe ogoda kine wechanga changa nga tugenda mu Uganda. So president atugaba kuswitchinga policy. Kitegeeze no policy yeri mu new world order egenda kufavoringa ffe. Egenda kufavoringa ffe fabajja. Neyo policy ekola etya? Policy ekola ngeyita mu human rights na democracy. Era kyebusonga kife tubagamba make democracy and human rights a precondition for your support with Uganda. For God and my country, Uganda.